Kabaka munaku satu ezikubya amabega mwalaba bali balanga ngaino kugalawo omoleso ogubadde mu lubiri lwa bene mengo. Embeera gye yalimu yali sinungi eranga yatwalibwako ne mu ddwaliro nga biwala ttaka n'atasobola kubeera ku mukolo ogw'okuggalawo omwoleso. Mama Nabagereka n'aguggalawo. Bino byonna nga bigenda mu maaso, omwana wa Muteesa Ronald Mwenda Mutebi owookubiri, njagala kubategeeza era ntegeeza Abaganda ne bannansi yonna gye muli nti Yoweri Kaguta Museveni ne gavumenti ye bali mu kuteekawo embeera ey'okubamatiza ku mbeera bene gy'alimu. Sirimu abo abagenda okwebakira obusiru, sirimu abo abagenda okwebakira okutya, kubanga kino kye njogerako nkimanyi era mmanyi kigenda kukolebwa. Njagala muwulirize bulungi. Ssaabasajja yali alina okulabikako eri Obuganda mu kuggalawo omwoleso, tekyasoboka. Nfunye amawulire naye nga aŋŋambye empologoma nnamu, naye mugiteeke mu ssaala. Ekyokubiri, mwenna abataka n'abambejja abalangira abali mu Bwakabaka bwa Buganda, nkiddamu, abataka, abambejja, abalangira abali mu Bwakabaka bwa Buganda, sandi agadde nsooke mbawo amawulire gano nga temunnagafuna. Abambejja, kanyo ku mazzi nga bawe. Abambejja n'abalangira yonna gye muli, mbasaba muteeke ku lukiiko lwa Buganda akazito omulangira Richard Ssemakookiro. I repeat, mulangira Richard Ssemakookiro, abanyampi bamutaddeko eriiso ejjogi. Njagala Abaganda mwenna gye muli, omulangira Richard Ssemakookiro, bano abasajja ku kigenda maaso n'ebiriwo batuula mu meeting, n'ekyatuuka ku Bwakabaka obwankole, ku mugabe wa nkole, kye kirina okutuuka ku Buganda. Era ne bagamba nti state ankole gy'erimu ne Buganda ino gituukako. Wano wensabira bonna abaagala Obwakabaka bwa Buganda, omulangira Richard Ssemakookiro afulume ggwanga Uganda mu myaka gino nga budde bukyali, kubanga the Nyampians name it Nyamulengez bagamba bwe bamaliriza empalabwa Richard Ssemakookiro, Richard Ssemakookiro, banange mbibagambye omulangira Richard Ssemakookiro, kubanga Yoweri Museveni njagala otule ku video olwekambalage, kubanga bangi muloza bwe tujja wano tubeera mu kusaaga, bangi muloza bwe tujja wano tubeera mu sakasi, tubeera serious. Ntandi senta network eri kiriyo bateri kiriya, owemmeme ntono va ku video. Njagala muwulirize Kabaka aliruddawa era baamututtewa awendaga, era njagala muwulirize bulungi. Ntandise video. Mwenna bannayuganda naddala abaagaliza Obuganda ekitiibwa n'abaagaliza Ssaabasajja Kabaka, njagala kubagamba empologoma ndwadde era Kabaka affe mulwadde. Kabaka wiiki eyo yatukubye emabega yagwa ekigwo. Bwe yagwa ekigwo mu lubiri lwe olw'ebbanda, Abanyamulenge ne bamuyoolayoola ne bamutwala mu ddwaliro erimu mu kibuga Kampala liyite erye Nakasero. Bwe yatuusibwa Nakasero ne bamukolako nga bwe baamukolako, era embeera n'esajjuka. Katonda abadde akyatubisseeko akasubi okulaba nti empalabwa ekyamoga,
Na ye, abanyamulenge bano, name it the champions, baina cheba planninga, waliwo cheba fumba, chenjagala mwena muulirize bulungi, kubanga mugenda kutyensi. Ekisookera ddala, uliriza bulungi. Mwalabye omukulu ono kansoke mubalageko, mwalabye eyeyita omusumba, eyabadde akuba abantu emiggo. Omusumba oyo bamuyita Dennis Kintu, neri ye bamuyita siri erinnya lye, njaga mukategeere bulungi. Dennis Kintu ono gwe mwalabye eyabadde akuba abantu emiggo yono, njagala muwulirise bulungi. Era mbabulye lwaki kiri kito, yono Dennis Kintu. Wewe, njagala omuggo gwange. Kintu ono kati nja muulire video mugenda kwewuunya abasajja bano. Mugenda beewuunya. Omukulu ono Dennis Kintu siri erinnya lye. Wabula baali mutuuma. Nga bwe mukimanyi nti gavumenti ya Yoweri Museveni esettinga abantu. Omukulu ono Nshimiye erinnya ly'ettuufu lye Nshimiye. Yaweerezebwa mu budde obw'akalulu bwa campaign mu bitundu eby'Hoima. Bwe yatuuka eyo ne bamuwa amaanyi okulaba nga agende eyo atandike okubuzaabuza abantu. Era omulimu guno gwalimu omupembe Pastor Mondo yono ng'amuwa gita. Pastor Mondo ng'awa omukulu oyo eyayita omusumba eyakubye abantu emiggo era ngenda babuulira muwulirize. Pastor Mondo mumulaba ng'amuwa afukamidde amwebaza. Kuba na estate agent eyaweerezebwa mu bitundu ebyo, njagala muwulirise bulungi. Omukulu ono gwe mulaba ono Kintu, njagala mumutunuulire era mbawe information n'ekyabaddewo n'ekigenderwa kiri kitya. Wulirise mboozi. Yoweri Museveni musajja mugezigezi era asoma obwongo bw'abantu. Mukwano gwange, bano abasajja baamanya abantu mu byalo. Ne bagamba abantu ino babu zaabu za tutya. Era tunaba teka tutya mu mbeera ya feje twagala. Ono omukulu bamutuma erinnya Kintu. Nga bamanyi kye bagenderera. Era mugende mu katambi ke yayogedde. Yabadde akozesa lulimi Luganda. Ebunyolo nga gyayigiriza olulimi oluki Oluganda. Era bulijjo abadde ayigiriza mu lunyolo. Naye akatambi kano bwe bakakutte. Nga ina kukozesa Luganda era mukatambi muddemu kawulirize. Omukulu ono n'agamba nze siri munyolo, kamba kuba emiggo nze siri ba munyolo. Nga ekigendererwa kiri luddawa, njagala muwulirize bulungi, njagala muwulirize bulungi y'ensonga lwaki tujjano tubabuulire ekigendererwa kiri luddawa. Bino byonna kino kyabadde kiteeketeeke era akatambi omukulu ono ke yakose nga ayogera mu Luganda, mukwano gwange babadde bakaseetinze. Omukulu ono wa NRM era mu kanisa ye, njagala omutunuulire, awo yali endiga za NRM ziizo era n'ennyambala ye musajja state agent. Bali mu kutambuza ekintu kya tribalism, balage nti Abaganda berimbika mu busumba naye nga bafere, nga batulugunya abantu. Njagala olaba omukulu ono aba SFC be bamukuuma yoyo banyamulenge banne, oyo yeyita Nshimiye naye nga yeyita essaawa zino Kintu Dennis. Njagala mumulabe yoyo omulaba mu kanisa ayambala bya yero era musajja wa NRM
state agent kiki kye babadde babala era mujja mulaba ku nsozi wagenda abeera mu bya yero ngenda babuulira ekigendwa wano Pastor Mondo yeyozezo project omulaba nga amuwagita Mondo si oyo amuwagita genda okole omulimu kati ngenda bawa information mutye n'ebintu bye yavuddeyo ng'akoze abantu beeyo mugenda kutya osiye Franklin Mondo mumusagana mu miransana wano omulaba waliwo ne munne omulala ono ye munno omulala ali mu bitundu ebyemityana naye ayambala yero awo nga yefudde kati ngenda babuulira mu 7 abanyamulenge be yaleeta yoyo omukulu omulabye gwe ky'oba onkolya tambuza video ebisigadde obindekere bebano abakulu oyo minister yali mu kanisa ye kati ngenda babuulira ogenda kutya mu 7 twakujja kakasa omulaba yoyo yeyita kimenga yenshimiye musajja mu Nyarwanda era kye kyamutwala ebunyolo mugenda kutya